Lala, wobango otambula muganda wange wuliriza ngo mutima gwo kye gugamba. Lero kye nzudde nti tulina Katonda muli bwe tutasobola kutegeera. Wowuliriza ngo omutima gwo kye gugamba, kikole ttaano kikole. Bulijjo neebuuza Teacher Lumbuye ebintu byayogera. Teacher Lumbuye yavaayo n'akola ku VDM. Nagamba nti waliwo ddiiru ey'okuteera pulezidenti waffe enjaga mu bbaaga ye. Eyo ddiiru n'egwa butaka mu ggwanga lya Qatar nga baagala bakimuteekeko. Eyo vidiyo mulabika mwagiwulidde. Pulezidenti we yali ajja e Qatar mwenna abaaliyo mwabiraba. Ku gundi we twali si we twapangisiriza pulezidenti room. Naye rumu yaliko yali yange bifonge ekivvulu tekinnaba. Eyo rumu n'enjisulamu ennaku mmeka? Biri. Eyo rumu nagikozesa okutundirawo tiketi nga saagala zibeere ku mulyango. Naye ng'oli waakuba essimu mugamba yambuka mu rumu weti yali 041 yambuka ku fulo ey'okuna ojja okime tiketi. Era abantu bangi abaakima tiketi ezo mu eyo rumu. Kati president we yajja mu mbeera yonna nga tasobola kulinnya bulinnyi ku stage direct. President ng'alina kwambuka ayingire mu room eyo. Era president mwe yaleka ensawo ze ezanyubyaniri na buli kimu mwe yazireka. Naye mba ku stage bwenti nga president ayimba kuba ababiraba byonna mu kuyingira mwabiraba. Mba ku stage wenti mutima ne gungamba kangende mu rumu sisobola kubera ku stage ng'ebintu bya president biri muki mu rumu kangende mu rumu. Era nava ku stage era abaliwo bonna president yayimbako ennyimba nga satu ne nubyaniri abaalinnya abajjukira abaana be Qatar mukijjukira ne mpitamu ne ngenda wa mu hoteli mwe nali. Nembeera omwo era ne ntuukayo ne ngamba bannange abaaliwo nagamba Stipperman onjulira walogayi bamuyitamu ne mbagamba akaseera kano nga president anava ku stage musooke mundekemu kubanga eno hoteri zaginako obuvunaanyizibwa wano ze gwe bamanyi kansooke mbeere mu hoteri muno paka president wanaavaaki kuba ekintu kyonna ekituukawo saagala bagambe nti oba kyazze ku gundi nedda kangende awali ebintu bya president. Era nembeerawo nange ekiro ekyo nga maze okubuukinga ennyonyi yali ya saawa 10 nga njagala nzijja Dubai president asangeyo busanzi. Byembanyumiza bya ddala 5 era njagala gwe wenna awulira siri kunyumiza bannayuganda nti oba onviewing ndi kumwe bafoot soldier mwe abatambula oba abali mu bino 5 mwe ba Bobi yanga baani nga mwalagayo ebintu bye tulimu bya ddala saawa yonna obusajja butulya. Era saawa yonna obusajja butupangira omupiira guli gwennyini ogugenda okutukuba. Kati mpanga ebintu byange, president ayingira, president n'atugamba mujjeko kamera, ne tujjako kamera. President n'atubuulirira ze ne Robert bikyawu, ne tunyumyamu n'atubuulirira ne biki biki. Ne tumala ne mugamba president munnange engeri nze ennyonyi yange weenaatera before saawa 2 ninabeerawa ku airport. Tugenda sisinkane Dubai ko president n'agamba okay kale. Selector Devi n'ajjajjayo ebintu gundi ensawo za president eza nubyaniri biki ne babijjayo ne bifuluma. Ne ngenda nkola checkout eya hoteri ne nfuluma kuba oba opangisa olekayo deposit ne bamumpa. Nekwate motoka nengenda ku airport. Wenagenda ku airport bino bintu lwaki mbinyumya basanze ku hoteri yange ne bayingira ne basaba nti baagala kundaba biki mbu balese aba CID wano ku hoteri
Neba kebera kebera mwana bulichimu. Ensawa zange bazi bulichimu wano bava kwaza bulichimu. Neba nkwatane mu bitoji nebaza. Ku hoteli kwesu ze mbubaze neba CID mbusima bichi bichi nine bintu byena yingira nabyo wano. Ngaba mbuza bichi byena yingira nabyo. Bakute bifana njibia nsawezi. Edo. Jiba kwa kufula. Neba kwa taneri nsawe ndale ya black. Oulira. Bansa bie burunji. Neba janti vanga la kundaba. Neba ngamba banobaze neba CID. Bichi bichi. Neba kemera muno. Ne manager wa hoteli. Naja. Neba kemera hoteli jendimu. Mwenasuze. Kati nkunyumiza vya jabitia. Ngenda kwe ya poti. Ntuka. Wenatuka. Nenga gaya mfuga chali wange. Bamu ita masaba. Kakati. Tugenda kwe ya poti. Tugenda bunji. Nenga tulaka waliwe moto ketu. Vake. Mabiga. Tetuwa bifako nyo. Mulote tuwa bifako. Kakati. Tutuka kwe ya poti. Ngaba tugamba. Nti nyonyi za Qatar Airways zokaze zasigadde ku kisaawe ekipya. Wabula nyonyi generali bookings eri ku kisaawe eki eri ekikadde kibakaddamu. Nti kangende eyo n'engende eyo. Ngenda okutuuka olwantu mulakaawo biki ne bangamba nti nyonyi ntusereti egenze. Nga kati ngenda kukola ntya. Nenkuba essimu mu kampuni mwena bookings nyonyi. Nivanga, nembavuza, tewali sisobola kuchusa amu tiketi, nengendela mu nyonye ndala. Nivanga, nivanyi nyonyola au bichivichi kwa sagala mbagaye ntivali murukwene museve ni autana tuka au. Nivanyi nyonyole sobi yange, luachi chava debo echitio, nensasula sente, nusu chukumi mwata necha dola, nivanyi standing nyonyi yange, nenzira kunyonye ndala. Nembera kwe ya poti, nembera. Nesu magirida mvitebe ya wali Uganda ba. Neru wakubanti, wali wana Uganda banji, atawe nchuka chuka. Elava na bajanga, ni bajanga, serefi, sami, sami, okula chua, no, sorry, sorry. Kati ya wali kwe ya poti, nebata andiko kumanyono mtu oba wanja ulo. Wachiba musaba saba serefi. Zenembera wawo mbiyangi. Kati na kendo lava, au kwe ya poti, wali wantu wakuli ya linjala, neta andiko kunuma. Obudolo busa asani lida nyonyi nina jili nyasa watano. Ezemi sana. Busa asani lida. Olo. Nyingi lide. Muruna kwe nakuzomwe zinga meka. Musambu. Nalini nyanga musambu echilo sawa kumi. Kati olondi musambu era emisana. Yandi bade mudachika na mutano ngantuse Dubai. Nebansi gaza kwe ya kodi. Kati wenavera ukumacha. Robert na ukubile simu. Nambuza buladi wa simbu, denenga senge simu, elisi na simbu, lanchia aliwo. Nemu nyonyola, nunga saku bide, wansonga wabadene presidenti. Na ye munange, sinaba kulache, sinaba kusimbu, lanchia aliwo, wano. Robert nangamba, waliwe teka teka. Presidenti za gendo sinka nila muba nakata. Waliwe teka teka, presidenti za gendo sinka nila muba ni, banakata. Na yo buzibu webuli, tetuli na chifowa kumuteka. Era na damu nengamba Robati, nengambe chifu luachi tewali, luachi president ya sinka na abantu mu hoteli, nga muchimanya abantu bawa na abana Uganda, babera mu buyembe. Muronde ya kayemba kanene, obaka beka, obaka mamiriri ya ni, obaka ani, wemuba mutwala president. We naba gamba. We muba mutwala president. Mukayembe. Kuba president wa mwana wa ghetto. Era manyembe era. Nemba gamba banani. President. Tagenda tusanga muzi VIP hotel zani. Tetuzimanyi. Era ne tunagenda okuzirenti. Okuzisa suwa tuwale o president. Tebagenda kuzituwa. Ebifo bya wano babi kumana dalamu visera. Biachi. Ebi okuleta World Cup.
Nengamba mulondo buyembeje mubereyo era mugambe president munange oyagala ofuna kusanyu ojje no mukayembe era mukayembe bakakwatira ye mubamu mutwala asinkane bana Uganda akayemba akali wakanene kali kama Maria ni nekuba yesimu ne ngawali abana Kenya abasuzeyo nengamba mubagobeyo mulongo sebuli wamu abantu bajje.